olw'ensi yonna. Amannya nga bulijjo ndi Bbaale Aloysius Muzeeyi wa Kazi Ssaabayekera era nga ngobye bumale okuva wano mu Munich ku ssaawa eno njala kwanjulira omwami amanyi Museveni okuva mu nsiko kuba yali Kadogo atubuulire ebikolekana n'omuntu amanyiddwa nga Tibuhaburwa. Nsanyuse nnyo okubeerako ku radio oba TV UCRG Uganda Community Radio Germany. Ono ye Brigadier Sabata Kazinja aka Kalampenge Kadogo. Nsanyuse nnyo sebo kunkyaza nsobola okwogerako ne bannayuganda abaana battu mwenna gye musinziira n'abo bonna balamusiza nnyo abali mu America, abali mu Bungereza, abali mu Japan, China. Katugambe okwetoloola ensi yonna kuba ensi yonna kati ekuwuliriza. Abantu baali agadde nnyo okumanya Brigadier Sabata Kazinja yaani era asinzira ludda wa. Ndi musirikale mulwanyi nalwana okuva mu 1982 nayingira mu nsiko okuva ebuweero ew'obulenzi nayingirira w'obulenzi mu maka ga jjajjange Mukuma nengenda okuyingira mu okwegatta ku lutalo mu 1982 mpaka mu 1990 bwe nateera ngabo nengera wano ndi musajja mulwanyi nwana kwansi nwana wa mubanga kutaka ne ku mazzi byonna mbisobola. Oli musirikale eyazirwanako era ng'ogamba nti okyalwana era ng'olwanira wansi ku ttaka mu bbanga ne ku mazzi. Kivudde ku ky'okuba nti mmwe abayamba Museveni okumutuusa mu buyinza nakati ate bakamanda be bamu atandise kubatugumbula. Mu kiseera kino nga bw'obuuzizza okutibwa kwa bannamagye tulinawo kaawonawona ddala yakaawonawo kati General Katumba Wamala former CDF ate nga Minister wa Transport nga bwe tubituulira naye ng'ebyo byonna General Katumba Wamala eyabadde amuse si mulala n'okwerimba bannayuganda tebabali ekinusu n'okutandika okwerimba ne mudda mu pokopoko atalina mugaso. General Katumba Wamala babadde basazeewo bamweliminating olw'ensonga eziriwo kati mu kiseera kino mu ggwanga. President yeeyaliza tannateekawo na kabineti akyabuliddwa watandikira bali ku sanctions mu nsi zonna engeri gye tugenze tuwogera ebifa mu Uganda. Abantu abasinga baali tebamanyi nsi Uganda bweyimiridde okutuusa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yavaayo n'agaana okulya essente. Buli munnayuganda yenna agenza alya ssente n'abuzaabuza eggwanga ne babuuzanga eggwanga bwe liri obulungi mu butebenkevu okutuusa bwe bakizudde. Naye kati tuzze tulaba ebivudde emabega byonna abasirikale battibwa bameja gundi abo bameja baba gundi meja olyono yali ba mama wa Fina meja Kigundu abo bakaveeko bazze batta buli musirikale eyali ow'amaanyi omukukutivu betwayitanga Kalampenge ng'erinnya ly'ebampulira bampita Kalampenge. Bonna abasinga baba basse okuva mu 1986 tewakyali n'omu balekawo bano banyama yalwo. Era ffenna nze nange kamwa koogera singa saasala magezi n'empita w'empise olwaleero singa nange ndi mugenzi. Gwe ng'omusirikale omutendeke eyatendekebwa Museveni yaliko naye mu nsiko era amumanyi endya n'ensula. Olowooza abasirikale bano abasinga obungi boge nti abatta atya abattisa ki abasinga obungi? Njagala okutegeeza batirimbudde bannayuganda bangi nnyo abasirikale abatasobolwa baaweerwa obutwa abalala bali eyo bafugala tebalina we bakudda. Katumba Wamala babadde bamukoledde olukwa okumutta aveewo ate babadde batayiminze mu timing ennungi nti engeri gye mudimandinga kati gavumenti yammwe yawangulwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ekinadiverting ensi yonna okukakkana n'okutandika okuva ku ebyo batte Katumba Wamala. Kyogezaako okugamba nti okuba Katumba Wamala amasasi ebali diversion? Yabadde diversion esobola okubakakkanya ate n'ekirala bamulinda dda ekoona kyo baba bamuttira. Olowooza lwaki yali batakikola mu kaseera kano akakasa mmeme? Museveni alina timing ye buli wasaddaakira buli muntu yenna nga bwe yasaddaaka alonda n'amala n'abagamba yamala n'atemula kaziini. Mwe bannayuganda mwenna abagamba nti Museveni munnammwe Museveni atubeererawo Museveni muntu waffe temumumanyi. Kituufu tetuyinza gana tumanyi Museveni okusinga gwe yali naye mu nsiko
nekye twagala okumanya ayinayo n'emikwano gye emirala gy'ogenda okuga nti yagimiza omusu nga yabajjawo. Alonda yali muntu wa Museveni nnyo, Kazini yali muntu wa Museveni okuva ku gamuganira n'omuganira na Ssawa Mukono ne bagutema. Sserwanga Lwanga, Kasirye Gwanga, babunyenyeza abo bonna be battira Rwanda nga bagenda bannange mwe kye muliko temukimanyi. Museveni gwe mwogerako temumusobola era temumumanyi. Ffe omuntu gw'oyogerako tumumanyi nga genero omulwanyi Namige era oyali badde nga ayagala nnyo amagye ge. Kiva ku kyokuba nti omulwanyi Namige ng'oyo genero omulamba ayisa bw'ati amagye ge. Simuyita genero nze kubanga obwa genero no muyekera. Oyo genero wamwe yayita genero Museveni musajja muyekera, muntu wa lwana hit and run nadduka kuba wali nadduka, simutendeke ng'omusirikale omujasi abeera ne discipline gwayinza okubeera era kyemuva mulaba ebiriwo mu ggwanga kati bibeera bwe bityo. Kati njagala mbeko kyenkubuuza ggwe ng'omusajja Omuganda, otunulira Buganda bweri mu gavumenti ya Uganda oba mu nsi Uganda, gwe mbeera eri ku Baganda kati ogyogerako ki? Abaganda bagenda kukkirawa n'embeera eno ebakutteko kubagoyagoya, kubalumya, buli kintu kyonna kinyiga Buganda kati gwe embeera eyo ogyogerako ki ng'omusajja yalwana? Ekigambo ky'ogamba ekikwata ku Baganda katusookere na Katikkiro w'Abaganda obw'Obuganda Peter Mayiga. Oyo akolera state yagala Ghana yagala kkiriza singa yali akolera abanna Uganda n'Obwakabaka yandibadde akyusa mu nkola ye kati gy'aliko ennaku zino etategeerekeka. Bannayuganda abakungu naddala ab'Emmengo, abakungu b'Emmengo, abasajja Abaganda abakulu b'ebika Abambejja n'abalala abasigadde twabasabadde okuvaayo batambule bagende mu lubiri ebbanda. Ne bannayuganda mwenna ba youth ekyo kyabalema. Abaganda mulemeddwa okugenda okusituka. Ssaabasajja yavaayo nga yakenena takyasana mukka naye ne musigala nga mutuula Emmengo mugamba Abaganda ffe Abaganda. Okisajja kye kifa kiddaawo ne kigamba ffe ng'Abaganda ffe ng'Abaganda kuba bamanyi abamazeewo. Mweyita Abaganda nti muli sebo Ssaabasajja w'oligwa nange wendigwa, mwerimba singa bwe kyali singa mwagenda dda mu lubiri ebbanda nga mukunza abaana Abaganda bonna aba youth ne bagenda babuuza Ssaabasajja kiki ekigenda mu maaso, kiki ekyamutukako. Okununula Uganda tukyetaaga kusooka kununula Ssaabasajja Kabaka omubuuza bino bye batubuzaabuza mbu yasayininga memory of understanding. Yagisayininga naani era ne yaliwo era kiki kye bateesaako naye babavuga ne babazza eno ne babazza eri nammwe mukwatiddeyo bannayuganda olw'essente. Ekyokulya kyasuula wansi wamuso kyali kyasuula obaani mu kita. Mwagala nnyo okulya bannayuganda, mwagala nnyo okufuna ensimbi, mwagala nnyo okwerimba okubba ensimbi olujja zibba naye ojja kufa. Ssente ze mulya zonna za musaayi. Mbakubira omulanga mwenna gye muli. Robert Kyagulanyi yabagamba mwenna ddala ba member wa parliament abakagenda mu buyinza naye bannayuganda mwenna bannange muli cheap. Abaana abato aba youth abakuze ku mirembe gino bakitamwe babalimbalimba babalwanirira babakolera buli kimu. Muzze ku layini kati mutandise mwe mufuniramu wa muze ku layini mwerimba mbu buno yeyita nze Joy wa Kyagulanyi, nze Dola wa Kyagulanyi, nze Salamu Jenny wa Kyagulanyi, nze Lawrence wa Kyagulanyi, nze Peter wa Kyagulanyi, nze Majje wa Kyagulanyi. Mwena mwerimba singa mwali mwa Kyagulanyi kyayogera mwakikwatirako ne musituka ne mugenda ku kkubo nga bwe yagamba situka tutambule. Oba tosobola kutambula ng'oyavula oba tosobola yali kyamini nga kyekyo yabyogerako dda n'abiyimba naye mwali mu okutufuna information. Muli awo mwerimba bwerimbi buli lukedde olw'okuba mugenda okucyakala ne mudda mu kucyakala ne mudda mu kulimbalimba. Okay, ebyo byonna tubiwulidde naye ggwe ku lulwo gwe ng'omujaasi omutendeke magezi ki g'owa Abaganda? Ekigambo ky'Abaganda ssebo
babatasituke kugenda Mengo ebengo tebagendayo kubanga Ssaabasajja taliyo. Ssaabasajja alikire ebbanda. Abakungu balina okwekuŋŋaanya n'Abannayuganda mwenna Abaganda abeemanyi nti muli Baganda mugende ebbanda mubuze Ssaabasajja endagaano gye yasayininga ne Ssaabatemu yeeyita Ssaabalwanyi naye nga Ssaabatemu endagaano gye yasayininga ne Ssaabasajja Memorandum of Understanding ani yamuwa obuyinza era etteeka yalijjawo erisayininga Memorandum of Understanding kyemuvamu erimba ne muddaawo mwembu President Museveni ampadde ssente ngende nkole nti President Museveni State House empadde kino tugende nzimbe abaana bange baweerera mu ssomero. State House teweereranga abaana, ssente ziva mu European Community ne mu United States okuva edda mu myaka gya 5 mu emeka baweerera abaana buli mwaka balina obbawa scholarship batambule bagende mu mawanga okusoma. This is what is going on. Naye mugenda ne mwerimba mu President Museveni ampeereredde abaana bwe mudda ku basajja nga batamala emirundi ne mwerimba naabo Museveni ampeereredde abaana era yampeereredde abaana bange nze State House yempeerera. State House ekuweerera etya? Sente ziva mu European Union, sente ziva mu Africa mu United States emyaka gyonna egiwedde, Canada, Australia emyaka egyedda sente baziwa government ya Uganda. Museveni talina buyinza bwefuula gavuula okuba president wa Uganda abbye buli kimu kyonna ebintu byonna babibba. Twalina ebikola mu Uganda nga zi Coffee Marketing Board, Lint Marketing Board, twalinanga Uganda Tobacco, ne tubeera ne Uganda Cement, ne tubeera ne Luzira, ne tubeera ne Kinyala Sugar Works, ne tubeera ne BAT, ne tubeera ne Fresh Foods, ne tubeera ne Uganda Railways, ne tubeera ne Nile Textile, Ginger Nile Textile, ne tubeera ne Biscuit Bearing, Kawempe, ekyuma kya sweet, ne biscuits, ne Biscuit Bearing, ne tubeera ne Foods and Beverages, ne tubeera ne Coffee Lint Marketing Board, ne tubeera ne Uganda BAT, ne tubeera ne Transition Uganda Limited yalina trailer nga mitwalo mulamba, byonna babibba. Uganda tekyalina abantu kati tebereza abakozi abaali bakola mu kampani ezo zonna kati baali awo tebalina. Mwena mulinze sente za Museveni, buli omu abeerawo nze tukole gundi Museveni atuwe sente, tukole abasajja abakulu musize n'abayusi be muzadde okudipendinga ku President Museveni, muli dipendinga ku President Museveni paka D. Over ku UCRG Uganda Community Radio and Television Germany iranga uline Bale Aloysius Muzeyi wa Ssaabasajja tuli mu kunyumyamu ne Brigadier Sabata Kazinja ono nga y'omu ku baazirwanako era nga y'omu yali Museveni mu nsiko nga kadogo amanyi Museveni from A to Z. Tulina omukisa okuba tuli naye wano mu studio, twagala abeeko kyatubuulira ku nteekateeka za Museveni ye nga bw'azirowooza oba bw'azimanyi. Museveni ono enteekateeka z'eri Uganda ziri zitya? Ndamubulire abanoonya byakutwala. Mwami Museveni alina akatengo kebogerako kebayogera juza akatengo Mwami Museveni akalina okuviira ddala mu 1996 omusajja yaza alina pulaani gye yajjira okukola Uganda. Bamwogeddeko aguze amataka, aguze buli kimu, akozesa abalaalo bonna be yajja Kazwama mu Nakasongola, abalaalo bali abalunzi b'ente. Enteekateeka ya Museveni yakutwala Uganda agimalemu abantu baamu asobole okugyeddiza nga era bwe mugenda mubiwulira. Akikoledde ebbanga ddene, waliwo abafudde obutwa, waliwo abafudde ebiki, waliwo abafudde mu accident. Mwenna abeepanka ku Museveni abamwerippako, buli lwakusembeza mu kifo ekyokumpi aba kupulaningira yowa dead end. Era nsaasidde nnyo abasajja bano ab'engulu abaluma mpagi nga Chief Justice Owiny Dollo
parliament speaker Olanya oseko nono deputy speaker Mary bamuyita erinya amanya siga deputy speaker ne speaker masaasidde nnyo kubanga kati batuuse mu dduubiri ennyini wabaagalira yabano buli lwakulaba ng'olina amagezi ojja okukola kitebirimu bya region nti region gundi Museveni aba alina bwakuyigga era kuba akalulu yakamala okabba yamala okukola gavumenti kati ebisigadde kati mugenda kubiraba abasinga obungi temumanyi Museveni yaani omubeerawo ne mulaba nga asese n'ajjayo ebbaasa n'agikusimba ate kamba buli yali akutte ku bbaasa ya Museveni mu ngalo kwati n'agimusimba nga muli babiri naye ne waba temubadde mu public nga muli buli gwakuwa ku miliyoni z'ekikumi miliyoni 5 miliyoni 5 miliyoni 17 ezo oli mufu kubanga tajja kukkiriza evidence kutambula genda wantu bagimanye alina okweriminetinga Museveni alina okufa n'abantu mpaka ng'afudde yasalawo abeere ku gavumenti agiremereko mpaka ng'afudde naye gino emwaka tagumalaako emyaka 5 gino gye yeerayiza giyabba tajja gimalako wadde apulaningira mutabani we Muhoozi nga bwe kyogerebwa naye ku luno yeerimba kubanga bannayuganda bonna bamaze okutegeera Museveni yaani bamukuba akalulu n'enkoona n'enywa kyeyava abadde ataddewo diversion kati assa abantu ensi yonna ekirabi batemudde abantu nga 14 February batta abantu bababuza abamu tebaddangayo okulabika abamu baali banoonya obwa memba wa parliament abasinga babatukumbula tebali bafa abamu bemumanyi ne bemutamanyi abalala baasibibwa ne kaakati gye bali tebamanyiddwa abalala baasibibwa n'abalala bangi tebamanyiddwa gye bali ebintu ebyo omuntu okubimanya okuba ng'oli wa munda nnyo abantu baalagadde okwongera okumanya gwani era wali biki mu NRM. Right, sebo ngabo mbuziza ekibuuzo kyekyo nga bwe nkugambye nti nayingira mu National Resistance Army mu 1982 era ndi musirikale omujjuvu nga n'ennamba yange yali NRA 1472 oyo yenna yeepanka eyewakana aveya gikaka senti namba ye oba mbuulire nga kyenjogera sikirinako mulamwa. Kati twagala tudde ku biriwo kati ennaku zino mu Uganda oba mu nsi yonna ekintu kya COVID-19 kino gw'okyogerako ki gyekiri ddala COVID-19 yatta abantu e Uganda oba waliwo ekintu eky'enjawulo ekigenda mu maaso? Ekintu kyoyogeddeko ssebo mukama wange ekya COVID-19 mu Uganda kati beeyambisa mweyambise yafuuka political olwa President Museveni okubeera nti kati gavumenti gyakutte yagitutte kifuba siyiye yeerayiza oluvannyuma lw'okunyaga akalulu neebaza nnyo bannayuganda mwenna abaakuba akalulu n'abeesimbawo n'abeewaayo okulwanirira eddembe mu Uganda nemutuma n'okuyita kuno omukutu okwebaza ennyo principal waffe President wa Uganda eyalondebwa mu nga 14 February 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nkubira omulanga bannayuganda mwenna gye muli Uganda teyina COVID-19 omukambo oli gwe boogerako nga kati batandise n'okuyiiya nti waliwo yavudde India naye yatuuse olw'ensonga nti bakikolisanga political okusobola kufugaza n'okukwata bannayuganda okubabeezaawo nga tebayina buddukiro. COVID-19 ali mu Buganda bwokka buli wamunoonya ogenda mu Busoga mu Buganda bwe wali COVID-19 bitundu bya Kampala Wakiso ogende Busoga naye genda Embalala Bushenyi tuke Kabale Lukungiri Kasese Fort Potro Arua Lira Gulu Kitigumu Mbale Soroti Balya Butaala. Tewali kafyu ngali mu Uganda, tewali bikwatibwa nga abannayuganda bebakwata boda zaabwe ne bazibatwalako, tewali bunkenke nga bwe batadde ku balala bannayuganda n'ekibbattaka. Ensonga endala gy'ongambye mukama wange ssebo neyanziza neyanzeeke ey'okutirimbula n'okutemula bannamagye. Okutirimbula n'okutemula bannamagye eyo ensonga yava dda okuviira ddala mu 1986.
nga NRA akatuuka mu buyinza. Omwami Nakyemalira oyo President Museveni, omufuzi w'eggwanga Museveni, si mukulembeze, si president twamulonda ono yeerayiza yekka. Anyway, buli katwogere kubanga bamulayiza president wa Uganda yavalira ddala mu 1986 ng'agenda atirimbula bannamagye abakuumi b'eddembe abo bonna abasaabalwanyi abantu abalwanyi bonna abamanyiddwa ab'amannya bonna bafiira mu myaka egyo nga mwotadde neyali akulira ekibiina kya UFM Dr. Andrew Takome Kayiira baatemula buli eyali yeetaagisa. Tulina abasajja baffe abaafedda bangi nnyo abagenda batemulwa ng'embeera etandise okubeerawo. Kati nga tugenda tuwumbawumba bubaka kibuwoowa bannabyabufuzi abo abasazeewo okwesimba ku Museveni nga tebalina kyakulwanyisa kyonna wabula nga bagamba nti baagala mujjako mu ddembe. Gwe ng'omujaasi omutendeke bubaka kibuwoowa abantu abo? Tusa obubaka bwange eri aba NUP ne liida waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Ssebo webale kujja obeewo. Mu myaka 3 mwena wabulawo omusajja amega gundi bonna bavangayo nga beerimba bwerimbi Bakatumba Wamala bonna bannayuganda bonna ab'ebyobufuzi Lord Mayor bagundi Kiza Besigye Mugisha Muntu gwe twali tumanyi nti musajja Mugisha Muntu yavuddemu naye bonna beerimba. Mugisha Muntu tabangako muwagizi wa Baganda singa yali Mugisha Muntu okulaga Museveni nti yanyiiga nnyo yandibadde ayingira wa Kyagulanyi n'akwata Kyagulanyi nga bwe baatambulanga era naye omulaba era yakola pate ku dividinga NUP kugikendeza ku muwendo. Oseko ono mbega wa Museveni ya mukulu asinga gwe yagamba mbu yamugoba n'amusiba n'omusiba Keruzira n'akola Tumukunde. Bonna balina Rwanda babbi. Loya Mulambo obeera otya musinga tolaba kiriwo n'ogamba ate ose kuvuganya Museveni lwaki teweegatta ku Kyagulanyi ne mukola pate omulundi gumu basatu. Mao chairman Mao bonna babbi oyo mulugwala mubbi nnyo omukyoli manya kasajja kananfuusi nnyo kalaba koogerera na mu ngero buli kaseera. Ate bannayuganda mutunulire nnyo akasajja ako keetaaga kuteeka mu black book ensi bwe bayikyuse keetaaga kuwebuzaako akasajja nga Kamao omusajja nga Akena oyo baamunywesa omwenge n'asiriwala n'okusiriwala siriwala. Ate abantu from Northern Uganda, what you are Northern Uganda, people from Northern Uganda, please help us. You were hated for years and you know that they will never like you whatever you do. Now you are bringing back, you are accepting your people to take position. Museveni is looking for support. He has ruined the country and now is making you to come back so that he said because we bring in the Bacholis and Langis, that's why the leadership is been spoiled because of them, because the UPC, the thing and this, we are mixed up now, that's why it's coming like that. He's looking for support from Northern Uganda, Eastern Uganda, and West Nile. You must not accept, and those who accept position in government, you are in trouble because you have got embargo soon coming, and then you will not travel anywhere in the world again. Mpozi kusaawe no nawe kibuuzo kuva ebunaayira era ng'akibuuzizza agamba nti kati okulonda kwaggwa kiki ekiddako bannabyabufuzi kibaddaako Bobi Wine kikyazzaako ekibaddewo mu Uganda oluvannyuma lw'emyaka 2 nga Museveni ali mu buyinza myaka 3 mu kintu ekibadde mu Uganda tekibangawo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu azze. N'olwekyo tewali kugenda mu maaso byemuwoza ekiddako yakyogera dda ne kibalema kati ekisigadde mwera mwennyini kuvaayo. Tetulina kye tubanja Kyagulanyi ne famire ye musajja yeewaayo n'awaayo famire ye yonna mukyala we Babi n'abaana be bambi. Oseko Baganda be ba Mickey Wine, Oseko ba Eddie Yawe, Oseko ba Mickey Wine ba chairman Nyanzi basajja batu bayita ku bunkenke. Lwa muganda waabwe kwewaayo famire yonna eri matigga lwa muntu omu
naye mmwe muli eri ebbali musirise, mmwe mulinga abaana abajjamu embaawo. Mwina okutunulira bino ebisajja bye mugenda muwagira mu Kampala mbu road mayor, we have the road mayor, owaffe road mayor. Ebyo bye mulimu owaffe road mayor, ebyo bye mulimu balobaka bamunyagwa, ebyo bye mulimu ebyaba Besigye mbu omusajja waffe sooka balabala balimba, byonna babalimba. Kasiya mwerere mugenda kufa era mugenze mufa, mulaba mujja kufa mugwewo mpaka nga mukyali awo mu kusiriwalira mu abo. Bino byonna ebikazi ebibalimba ku magundi musimanyi tufa ne muzeeyi abeewo, bonna babbi. Buli awakira Museveni mubbi, wataba mubbi ayagala kufuna. Abakyawagira NRM wataba mubbi ayagala kufuna. Abalala beeveeyo mbalala ekabaale wa beefula Abannayuganda abasinga Banyarwanda. Balaalo Balundi bava Burundi bajja ne beefula mu bika ne beefula amannya. Wulira ne beyabagoba jjuza baali bazze aba SFC mu Parliament okwesoggamu, tebamanyi na lulimi lwa Uganda lwonna okujjako Oluswayiri. Mu Uganda tetulina Luswayiri, tulina ennimi za Uganda entongole ezirimu Bannayuganda, Abaganda, Baki, Bagisu, Bateeso, Balango, Bakyoli, Balugwala, Baki. Temuli Luswayiri. Luswayiri luva Congo, Luswayiri luva Tanzania. Toka. Askari yote mutoki tasobola na kwogera n'Oluzungu tebalumanyi, abo be Burundi na Rwanda. Oluswayiri Luzungu batandise otusoma mu 20 mu myaka nga mu 7 emabega, naye nga abasinga tebali interested, bakula baogera French. Bwe munaabira omwebase bannange Saabayekera, nebaziza nnyo okumpita olwaleero, webale nnyo webalire ddala, era ebisigadde olulala ompitanga n'embongera, naye nga kati nga bwombuuziza ssebo nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala, ntuusa obubaka bwange eri aba NUP. Kaakati ssebo tusaba otuwa akasembayo tuwumbeko. Kano ke kasembayo. Bannayuganda mwenna mbalabula, this is a warning. You must not accept Museveni to rely on you. He's lying, he's a liar, he's a murderer, he's a killer, and Uganda is going to change. Where are you going to go? You better ask those people from Idi Amin's government or Obote's government. Some of them are back, but they still have a trauma. Ask the people from Idi Amin's government. Omugenzi wano omusajja omugenzi Alhaji Sheikh Muzata yayogera n'abagamba mugende mu Jamia Moscow mujja basangayo ba Major Minions, ba Ali Fadul, ba Nasulu Abdallah, Nasulu Ondoga, Amini Anzi, bali ludda wa Mustafa Drisi. Basajja bali bamaanyi, balina essente, balina obwogerero na buli kimu, naye bali ludda wa. Nawe wesibye ku Museveni, mwe naba mukyala Kadak, mwe naba Moses Sali wali owonya ate kakati ozze mu lwa Museveni, then you will be hunted forever. People from northern Uganda, people from West Nile, be careful. There is a change coming. The change is coming. Change is inevitable, is coming. And one day you will regret whatever you are doing. You people like Kena, you people like Chairman Mao, you people like Okero Liem. This is the man who betrayed and killed your father. Think about the Lieutenant Colonel Okero Kola. Where are they? Moses Sali, you are just because of your Museveni's wanted support from your people in West Nile, but he doesn't like you, even like he does not like you or your help. He's just using your people. And one day is coming. Change is inevitable. Change is coming, and you will be hunted like dogs. Don't think Museveni is gonna stay forever. And this is it. Museveni has ruined it. Now there is a division between Uganda, Baganda, Bacholi, Bateso, Balango. That's what he wants, divide and rule. But please, listen to my cry. Listen to my words. Stay away from this government. You must be firm on whatever you are doing. Thank you so much.
sebo neyanziza nnyo Saabayekera webale nnyo webalire ddala n'olulala nja kufuna akadde era ompanga y'akadde nenjogerako eri abantu bwebaziza nnyo mwena mbatumidde abava okuva e Germany mwena abali mu Russia n'ensi ezigadde. Bye now. Embuulire tefa yonna ku mulundi guno tubalende Brigadier Sabata Kazinja ono eyalwanako ne Yoweri Kaguta Museveni mu nsuko nga bali Kadogo gwe tubadde naye era tubebaziza okubeerawo temuva ku mukutu amanya ndi Bala Aloysius Muzeeyi wa Saabayekera nze mbadde mbatusako programu eno Ndamubulire abanoonya byakutwala ndamubulira